Gasimbagane ne bannamawulire wano ku Radio Simba. Peter Kibazo mu studios ejjukwanjulira osuzeeyo otya ampuliriza. Wona osinzira otuuliriza tukwebaza okubeera ng'okola bw'otyo Peter Kibazo n'embeerawo mu studios Radio Simba okwanjulira program Gasimbagane ne bannamawulire. Nina Muwanga Kivumbi, nina Charles Bomshana, nina Haruna Kanaabi. Aleeta kaawa obimanyi. Ababiri baasiibye, ababiri bajja kunywa kaawa. Ebyo tutandikira awo. Ebyabo babikonverting batuyeme enkoko bakyenyanja. Ampuliriza Gasimbagane ne bannamawulire. Omanyije mva. Sanyulyo okulanga ffe tusiibye. Oyagala ebyaffe. Tuli entitled ku byo bandi badde babituwa. Sebo tosiiba nga toyina mmere. Ekyazibuuza abantu abatuwuliriza abaagalwa okusinga nnyo ab'emyoyo emirungi, Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa, musiimu olw'obulamu ate n'ensaawa bonna abalina obulamu tubukozese okusinga nnyo ku baana abato n'abo abalina embuto n'abakadde. Mwanga buuza abantu abatuwuliriza musemu cyane banyabanya basiba. Haruna kulamusa kubatuwuliriza. Ne honorable leero nsanyuse tutandise naye atuse bukyali nakola resolution empya okugezaako kati omumaye buli kiseera ojja okuweereza abantu nga bukyali okubanga weetunulamu ekizibu ekimu kibadde nga nkola bingi mu biseera ebitono kati ngezaako okweyigiriza nti buli mulimu gwe nteeka okukola nina ogukolera mu budde bwago. Awo kirungi okubeera nga weetunulamu nga teweetunulamu kwezza kwekanga kuba waliwo abeetunulamu aga nti naye ne giri njagala nga bwire yeetunulamu. Haruna amawulire Muwanga tomumanyi. Muwanga buli lwabeera mu kisiibo akuuma obudde. Kati eyo pattern gwe obadde togimanyi. Nali sigigenda. So you are saying he operates well when he's hungry. Muwanga buli lwabeera mu kisiibo akuuma obudde. Alabika oluva ku dda akutaddawo. Mukulu Kibazo njagala kulamusa ku batuwuliriza yonna gye muli n'okubeebaza bye mukola. Mangu nnyo nga njagala kuyitaayita mu mawulire, ntandika n'amawulire ssebo ag'ennaku. Munnamawulire munnaffe Kagolo yakubiddwa amasasi weekend n'afiirawo. Agenda kuziikibwa lwaleero sayidi z'eggombe eyo. Kibi nnyo, kibi ddala. Naye era mu kkowe lyerimu Mukulu Kibazo simanyi wasamba omupiira. Tewaliyo. Budde bwe butaaliko oba tebakuyita. Byonna. Oba oli muwagizi waago ng'ogusamba togumanyi. Guli tegwali mupiira. Ab'amawulire oluvannyuma lw'okuba nga tebakolagana bulungi ne bannamagye naye wiiki eno ssebo baba bakkakkanyeeko omu wa NTV n'omulala wa Soul TV ng'ekisinga okukwasa ennaku. Kagolo ate brother we naye baali bamutuze. Baali oba bamutuga. So nze mbadde ntunuulira munnamawulire naye nabyo byonna byebimu bya si birungi, bintu byakufa kuba mu kkowe ery'okufa sebeera tulinamu omusajja Mathias Kasamba. Omwami ono yaliko mu paalamenti yaffe nga musajja muteesa ddala wa maanyi era akiikirira bulungi nnyo abantu beerudde eyo. Kakuuto si ewaali wava nesimanyi mukulu Emmanuel Pinto. Yaliyo ne omwami yaliyo wa New Vision Patrick Kigundu. So bw'ogenda otunuulire ali ne Pinto musiye oyo mujjukira musajja Brown. Musajja muteesa naye mulungi nnyo. Oseeko Patrick Kigundu. Olumu empapula we zitakolera amakulu. Manuel Pinto bamuvunaana obutabeera na mpapula. Naye nga badde mu palamenti ng'abaziina abakira. Ng'ensonga azitegeera. Okubeera mu palamenti ebbanga eriwerako is equivalent to erevu. N'okyoleza olubinga. Naye nti watuukayo otya. Mathias Kasamba naye bw'atyo Mungu n'amujjulula. Ngera mu butemu bwe bumu obwo twetunuulira wano nga tuga nti General wa South Sudan naye bankubye amasasi mu ngeri eri awo nti yafudde naye nga byonna bibeera sayidi y'enansana awo gamba nga bikusobera oluusi.
naye mbalenga nti bannamawulire bo munange nga emiggo gyabakubiddwa n'ensambagere nga mwe muli ne munnaffe akolera NTV mukyala ali lubuto naye tebamulabyemu kabuntu naye baga nti katuwuttule kanabi ekyo nkiddamu lumu abamawulire mu nsi nga bakuba bamaama ne babatta mu nsi nga bakuba abataka nga bambadde ekkanzu ne babakuba embooko abamawulire bwe babeerayo ne balowooza nti bo bajja kubayisa njawulo bali mu kyejo omanyi olumu mbeera mubiimuko nze buli lwe bakuba ne baga nti bakubye bakanaabi nti nga babadde awo boogera lufolofoto nga nti otyo ogasseeko nti bagaddewo akawunti za DGF nagamba nti katonda yeebale now they are mobilized mutima kyogogo obukatonyi okunoonya ebibi totera kugenda ku mbaga ebirafeezi z'ekyalo embwa bw'ogikuba kasukira ejjinya n'ogikuba nedduka naye nga babadde tebandabe mukiwando bankubye accidental ruya nekomawo kati bana abamawulire babakuba ngeri gye babakuba oli n'abayita on a very hopeless PR system tukubemu omupiira kulaga nti tuli brothers nemugenda mwekyo when will you protest golden rule omuntu gwolwana naye tomusisinkana nati abamawulire tebalwana sigambye omuntu gwoyinako nga temunesetolinga byammwe temusisinkana kyova olaba endagaano zino abazibeeramu mu conference meeting zisooka nezitula nezikanya ku bintu bingi nga kino kifaananyi tonnakifuna naye okyola yabawa ekyama yabagamba munja kuba kuba emigo mbataasa okufa naye temwamutegeera okujustifyinga giki nti bano engeri gye bakuba abalala nabo bwe bakube oba si bategedde naye mubadde eri nga mulowooza bajja batwitinga njawulo embeera nungi nnyo ate omukyana nga asanyuse nnyo sebo tujja kweyogerako tetujja kulekayo nga bwe twogerera abalala ku nsonga eno naffe nga batuwuttudde ne kamera ne bazimenya tetujja kulekayo kweyogerako nakwongera kulaga bikyamu ebyo sebe ebitambula nga ngenda mu maaso mukulu kibazo parliament nayo weekend ebadde bize nnyo ku nsonga y'embalirira y'eggwanga ne bamaliriza nga balina emisolo gye bayisizza egyokubeerawo nga ogumu okugusinza okunkwata omubabagaye nti omusolo gwo oguteereddwa ku intaneti mukulu muwanga ajja kutuyamba bage nti gwo buli lwosasula gwakugenda ku byanjigiriza n'ebyobulamu simanyi oba ey'endagaano banagituukiriza era ne bagamba nti n'abo abatwala njagala nnyo okubuuza kitegeeza bajeti y'ebyobulamu n'ebyenjigiriza eri elastiiki mu bajeti eno bwe tunaakozesa intaneti ennyo nga yeeyongera bwe tunaakozesa akatono ng'eshrinkinga singa tetukozesa intaneti aturu ndowooza ejja kubaayo naye zino okusinziira nze bwe nategedde muwanga waali wano babiyisizza bagenda kukola what health and education fund bagaye nti omusolo gwo gunaava ku intaneti mwabatava ku social media gwa esente ezo zakugenda mu byabulamu nabyanjigiriza yonna mukulu kibazo mangu nnyo era tubadde tutunuulira nga mukulu Simon Lokodo naye nga yawandiise ebbaluwa nga ategeeza nti mwenna mu abakozi ba gavumenti abeetaagisa okumanya ebyobugagga bwammwe leadership code kati egenda kuluma tejja kulekayo mu byenjigiriza mukulu kibazo ng'abaana bwe bamaliriza ebibuuzo abasinga aba senior 6 n'omuliro gubadde gukwata amasomero muli Buddo ekisulo ky'abawala ne tujja wano e Kampala ku King Fahad nawo muliro ne gukwata ebizimbe obaoliawo nga bulijjo eriyo nalabye omukulu Munaddiini mwaga nti poliisi leero etuyambe alipoota ezikole ki ezireete mangu kuba bino ebintu byoga nti tunoonyereza tebijja kuba birungi ezo ripooti za nyangu ujjayo omuliro gwayokeza naye the one who is responsible is an arsonist ng'okomaawo sebo wetuwenyingiririmaliddeko wiiki nga ne minisita Rukutana bamwejjeereza age nti oludda oluwaabi lwalemeddwa nnyo
failed miserably okukakasa nti ddala yenyigira mu bintu by'okugezaako okutta abantu n'okubakuba era mu wiiki y'emu naye n'aga nti nammwe abasuubira minimum wage nti omusaala ogutandikirwa oba ogusembayo wansi kale ogusembayo oba ogutandikirwako nti ebyo mu birooto tebijja kubeerawo. There is a minimum wage, then there is the living wage. Era sebo ne president n'atusuubiza nti cabinet empya ejja naturally wabadde osuubira nkadde ne bw'aba recyclings eno era mu kisanja ekipya ebeera mpya. Njagala kutegeera munni simanyi oba kitegeeza bali omushana ayinza okugenda tomanya nti amateeka g'ebyettaka gagenda kukolebwako naye n'asigala ng'akyalina olutalo lwe ne paalamenti bamuwanga bano abagenzi age nti ku luno tajja kuddamu kubafukaamirira kubeera awo nga abeegayirira balemesezza projects nyingi balemesezza I want sick MPs not sick. Yes bamuwanga sebo obuyinza babubajjeeko mukole byammwe mukole byammwe eyo tajja kuddamu kubakola ki kati nammwe mumubuuze ye yayogedde ekiki tajja kuddamu kubafukaamirira tulabe nga tukunya kasayijani ani kati yabadde atema lwali yaleeta emyoga nga mmwe mugigaana n'aleeta bino ne muleetamu olugezigezi. Mukulu Kibazo era wetumaliddeko wiiki ng'amaze okutubuulira sharing in program ey'ababaka n'eya pulezidenti byonna nga biwedde tusuubira abakulembeze okuva ebweru w'eggwanga abawerako nabo bakwetaba mu gundi. Honorable Muwanga alayira lwakumeka mugwa kusatu session eyokusatu naye nga oyina obudde kati nze eyo page mu mawulire mbeera nanyize dda next kubanga gwe olaba waliyo ssebo ng'ekyalo kyonna kijja kujja era palamenti yadde ku lutalo nega nti tutaddewo ekkomo bazisiba musumbuusa abaana bazisiba mu capati ni waliwo abazitereka emabega eyo gyakolera ssebo yeri akayivu yagundi era kiri mandatory buli kyofulumiza okukitwalayo netutereka mutereka lwaki mukitereka bajja kukoowa nange mulaba bweno kubanga siraba munnaffe nga Aisha nga mulimu munywanyi wo nga Aisha n'okubuusabuusa omusajja nga Segirinya agenda kujja kulayira noga nti eyo si nsonga nkulu sebo nina okubuusabuusa nti banaalayira singa mbadde mmanyi nti biringa byakasiba nti bayinza obutamuteeka mu gazeeti ngolo nandike bedde ng'omanyi bantu bameka ku byala abakuŋŋaana kisoboka banaasulayo mpuliriza Gasimbagane ne bannamuli era eryatuleekanyiza obunyonyi obeera otudde wa mutima mubi obeera otudde ku kompyuta ng'ogezaako okuconcentrating ng'obunyonyi bwewuuba omanyi nja kuwulira nnyo ebyeddiini yaffe byega nti muno baaba munywanyiwo nga mukwano gwo bwafuna ekizibu oddukanga mangu nnyo awo nyanguwa nakutunulako awo ku kizibu nyanguwa ekyokuli bafuna ekirungi yanguwa nnyo omusanyukireko akakasemba yako naye Peter ye tayagala kukola ki oba simanyi naye abantu boyina okusanyukirako bangi kambeere Peter zadvoke Peter taliko oba Muwanga Kivumbi anasola ku parliament kulina lunaku onoth ye Peter kyaliko. Do you have time to read certain pages mu New Vision? One of those my first page second page no bireka Romshana nze listi ya mikwano gyange lwe baabalonda nagikwata bwenti nga ngenda nkubira omu kasimu negwe bawangudde nga yanegambira nti wayi
bampunzise nenoonya Muwanga tuli tutya nti twakamaze Muwanga esimu nga tezifunika Muwanga bwe bamu nenfunayo agent yambe mu bipinga obombeera waba akubi yebo mbipinga n'amanya nti ono lw'omushana ndi ate bapinga nkuba kubamanya oli bubi ampuliriza Gasimba Kanene bannamawulire tukoma Gasimba Kanene bannamawulire wano ku Radio Simba Peter Kibazo mu studio z'Ojikwanjulira Haruna Kanabi Charles Bromshana ne Muwanga Kivumbi njagala kubuuza katono nnyo nga sinagenda mu substantive issues Kanabi ono ayinza obuteetegereza naye nze atunulira pump price y'amafuta ate Bromshana atera kutambuza bigere kati kati ebyamafuta wakira ntanka yange ebeera nziju warabanga nyimira ku petrol station ate etatambule njagala nga parliament eri mu kudebatinga kwongera musolo ku mafuta and what I want to understand mwango naayinza okubeerayo ne ka inside information what happened to pump prices wano nezirinya globally sinalaba barrel y'amafuta ng'erinnya niwana ewaffe speculation ya parliament bw'ena etwongeza what is going on sinayo can confess nga sinayo kyanjawulo kyenyina kyemanyi kyotayina naye nga mwangu oyinza okuba osumbulayo ega ebidomola nagamba dda nti amafuta buli lwosanga nga economy ebiraga nti economy mbi buli lwosanga nga basiimula akapande ka $1 buli lunaku mukaaga ne bakakyusa oba akapande k'amafuta nga gakyuka waliwo osanga ku makya nga kalala nodda ku lweggulo nga kumutuntu kalala olweggulo kalala kati fe abanywa sente abatanywa liita abajja ne baga nti eraamu ebiri nga ku makya nabadde manyi ebiri gintwala n'enkomawo kati ngendo gamba abanywa liita tebaagala kumanya bbeeyi y'amafuta agamba nteeka mu liita ana kati gwe kibazo tubimanyi yeri wanywaga ebiri wala okonyiga nekaddayo mu 00 kati nobeera otambula kati beerabira bw'ogwongerako yasitera asagala anywa gaki ng'amanyi gajja kumutoza ku petrol ogenda okulaba ng'asise kati because ebyo birina implication ku grocery market because tusuula mu $1 tutambuliza mu mafuta kati niba n'obuzibu obulala ku income y'omuntu so your own implications oli ku reason yekyayagala galinnya yes kakati buli kyolina okumanya amafuta lwaki galinnya wano regulator w'amafuta yaani ani aregulatinga price y'amafuta oli kupiwa ku kisa ky'abagaleeta especially ba big cartel the big boys kati ne ba big boys nabo balina obuzibu kubanga gali liberalized nnyo kati shere ino competing n'abatasasula musolo eri abatasasula mafuta nali manyi yemu ku industry eziri heavily controlled wano mu Uganda tewaliwo kintu kyonna kyokanga tekiriko balinamu bakagira n'olwekyo amafuta nga bw'ogamanyi olwaleero njagala otunulire nnyo one yemu ku business kati esinga okuzimbwa outlets ennyingi because abantu balina ssente nnyingi tebamanyi kyakuziteekamu abasinga bazitadde mu mafuta ekyokubiri it's something you must do n'olwekyo nze feeling yange egamba wabwe opinion yange sinawo inside information nti Uganda eri susceptible to speculation ku mafuta era tolina buli budget lwebejja actually I think ekigambo ekyo speculation yoyo no speculation ng'omutale kusina ku Muwanga kyayogedde kiyinzika okuba nga zino kateero zirina gye zaateeka sente nga kati ino yessaawa okuzza kuba twakava mu kalulu bibaamu implication nyingi nnyo ebyawano economy yaffe engeri gyeraninga ne factors zinfluencinga nyingi nnyo
because wandiyagadde amafuta gonna globally gabadde tegali ku buseere nnyo naye wano ewaffe buli lwe galinnya waggulu tegadda. Actually wano wali interesting mu nsi yonna amafuta gaagwa to less than $1 a barrel simanyi ebeeramu ebidomola bimeka ebidomola naye wano ewaffe tegenyeenya namu ebbeeyi y'amafuta ku petrol station yasigala yeemu naye nga globally ebbeeyi yali egudde ate ekyewuunyisa lwe banagamba nti ebbeeyi nti offshore yalinnye yagenze ne wano nga kaspikinga kati okuddawo tekadda nga eri bebize bwe buzibu bwa wano naye nekyala regulator yani wano mwandibadde muyina amafuta mu reserve. It has been a big debate twalina reserves zaffe jinja ez'amafuta ezimu ku byoteeka okuba ne economy. One for security temusobola kuba olukuba ne goma mugenda ku lutalo muteeka okuba ne reserve y'amafuta stored. Of course the security sibimanyi bayinza okuba balina agabo gye bagasimira ndaaki saga agasipeculity naye gano aga market to stabilize the market muteeka okubeerawo n'amafuta gemuterese buli kiseera gemubaako nago. The reason etera okubeerawo nti mulina okuganywako ate because temusobola gaterekera saawa ki budde bungi nnyo kati awo mukunywako ne muzzaako awo nawo waliwo obuzibu bw'amaanyi ate kati etterekero eryo omuntu yalitwala eryali erya gavumenti kati operating bwa muntu nolwekyo ebyamafuta wano yemu ku bizinesi enzibu ennyo naye emu ku bizinesi bannayuganda tebeefiira naye wano ewaffe Peter kankugumye nti litwa tugenze mu nsinga buli omu mubbi lwaki tetufaayo because gwe bakongeza amafuta nawe nawe ojja okwongeza nga nawe ogenda okunyula nga naffe tukendeeza saizi ya chapati nga mukendeeza saizi ya chapati ng'omugaati nagwo mugukendeeza n'oluguudo nga naye alusalako inches ne gwe batuma okugula alimu mu ofiisi ow'ebbiri ng'aleeteemu. Omanyi nina we nagenda nga ngenda kugula mugaati and very interesting, very telling. Nintuuka mu kabekali olina ngamba nti guno tye gwa 14,300 ti guno tye gwa 5,500 guno gwa kakaga ne mubuuze enjawulo eriki nga jenkana mu size nga ndaba ng'ejenkana nga yenna ja brown nanga nti kakati guno guwera kilo guli guwerako ate yayongerako birala ngamba bugambi kakati guno guwera kilo onyumizeeyo sebo oli yalinga agula ennyama naye ng'omukyama nga naye n'ennyama gy'ogula nga tewera namugamba naye gwe olabikanozo tuyagala ngule ku muntu oyo namugamba nti afuna eccupa ya mineral water neya 1 liter tyekola kilo kati oli bw'amala okutema ennyama nga girekeeko oteekeko eccupa ye y'amazzi mulabe oba binaabalansinga jenge ya minowota eweze neya minowota bayinza okuba baali bagisala naye yagiteekako oli namugamba ndeka ennyama twala eyo tuyogebaako kyoyogera amafuta ago bwe galina yakendeera nga naye akwatamu mulimu grams gasimbagane ne bannamawulire amafuta agenda gavaako Charles obadde oyagala komenti ga ku mafuta ate kato oyagala bamuwanga kivumbi abatagagula muwanga agula amafuta ani yakulimba wali omusanzeeko ng'asise kati waliwo ze bayita if I can recollect ali kolo ligopole that system nti companies zisobola okukkaanya supplying ekintu ekyo nezikkaanya ku bbeeyi. No, cartel is different. The cartel is different from oligopoly, if I'm not mistaken on this time. But I'm going to do some bit of a revision. Now, but issue that you know kutunuliramu enene is the issue of cost. Ntukuleeta amafuta Meri Mombasa system ya Kenya yonna bagabaga gaise Kenya ya bank kuza amafuta military amafuta agayite Kenya property ya banks.
now kati tekawo galeta gatuusa wano. Now these bana abaga supplying is called the downstream or upstream. Abaga supplying bayina problem nti you government webere enjavu ate egenda yo ne basaba sente in advance. Zino zi telecommunication companies, yes, I'm telling you something which I know. Bagamba kati misoro mutusasulira at this rate. This quota tetwasolozeza bulungi bikyaganya okubalancing mutufunire billion nga 15. Really? Yes. Any business pay tax in advance? Yes. Just really? Yes. I'd be interested in checking, because how does URA then account? Sente zajja mu quote enonga za quote ejja. Genda mpola ononyereze. I think a speculation eyinza okubanga nema. Baziwani Minister wa Finance. URA. Now but most of these companies zoyogerako ate nazo zikolera ku loans, zikolera ku bank, sente za bank. So oya ina facility from the bank, like an overdraft, ajisasulako interest, ate jo mugamba mpa tuja kubalancinga in the next quarter. You get? So no sayanga nga waliwo costs ezeyongera waawo. And mukweyongera ko determining because your government echayo chiyagala etaddemu musolo gwenkana ki. So if it's like 1,200 shillings ebyayo katoli company ayina okudealinga ne agent this because most of these stations etuyina is belonging to those companies zona zola as Total na Shell, they belong to the agents, and then the level of investment nkati njagala obale petrol stations eziri wakati wa ruguno for wantinda kuva ntinda kutuka mu kibuga, you should be having not less than 10 petrol stations mu distance of 10 kilometers. So that's also a huge investment. Now, and the centers of our, where does that money come from? So all that cost gwanya mafuta go kujinkalinga, because our thing here is extremely very shabby. Tewali rugudo because of that cutthroat competition. Tewali one tuina bill we 21. We know Total one across inayo share, and that is how it is every half a kilometer on the road, and that's a lot of money, borrowed money. Sometimes government abantu bayine ensimbi nyingi, many of them it's not their money, but of course the business ya Uganda tosobola kukola kuteka mu sente zo because it's extremely very risky. Bokwata billion no giteka mu business nga tonabana kutandika ba kujeko omusolo gutasuka wansi wa 60%. Million rukanga zigenze mbiye emisolo when you are doing that. Now it's also not true nti zino companies enene zezina majority mbiyamafuta Total ne Shell bano abana bobu tono of course that one also has got its own impact, because bali aba deep state bateka mu petrol stations ezabwe mwe bay teziwa msoro be extremely very right, and mwe bayisiza katubana abana bayino competing ne bano they crash. So you know kuongera ko margin kati ekiyamba these categories zawo kwara to survive that cutthroat competition. So I agree with you in total. Gasimba gane neba na mawulire chamanyi olusa abana bakola ebibuuzo kyalisayinza okusula abana nange simtegedde. Ekimu ku nsonga gye twawadde nayo mu budget the rising cost from Ministry of Finance they bayita banking fees nga zigenda kuba bilioni 15. Banking fees, Ministry of Finance zeyina okusasula. Atubabuuza kati banking fees on government ate musasula muta sente nyingi nnyo. Bank of Uganda government ebeyina shortage ya sente edduka mu Bank of Uganda neweewolayo sente on understanding nti ojazizaayo bwomala nazo ebbanga eddene era osasula ebbanga ddene bw'ozizaayo amangu era osasula ki mangu kati kyasi kyaga nti omuntu asobola gavumenti esobola okugenda mu Shell nezijjayo mu MTN negamba nti leeta okujjako abali mu gavumenti basobola ng'abantu basobola ng'abantu naye ogamba nti formal government Minister of Finance agende mu Shell abagambe nti muleete
because oyogera ku a normal system. System is extremely very abnormal. Chenkubulirako I know it. Charles, tukiriziganye nti oli mu speculation. Nothing as skeganya nawo. Manye muna isi chwazo na ibabade na sika musajja wa traffic. Wano kabira wakava kabira waruka diversion ezigenda kujoyininga y'oluguudo lugenda ekisasi. Omusajja ngaganye onunga mugamba genda straight oyite ku bitalo limo kozinga jamu n'agaana. Kati wa traffic namanga ovuga moloka nunje etya. You will have to proceed. Onenga alemedeko because he has one of the best cars. So your system ya Uganda abantu bagobera police because they have the best vehicles. Ne government yesebo egena mu companies negamba guleta yo advance. Oli makati Gasimba ganine banna mawulire. Gasimba ganine banna mawulire. Nkomawo. Mwanga chenkana budget bagimaliriza. Manyi tukomyewo ku subject eyo enfunda n'enfunda. Naye eriyo zibayita takeaways. Kana byatugambye nti balaalise nti omusolo gwe bagenda okukuŋŋaanya ku data bamuyita data nti bagenda largely kugukozesa ku byanjigiriza n'ebyobulamu. Omanyi olumu mbuuza ebibuuzo ebyangungu nti kati ono bamuwadde inelastic budget oba elastic budget nti yo eyiye ejja kunaanuuka nti okusinziira kuziba n'abo bakozeseza the more they can use data the more money comes in eno area ebeere ne leave to expand and spend okusinziira ekyo kimu ebyo n'eriyo omuntu wa bulijjo yambuuziza ekibuuzo nga kirabika nga ekitonotono nga ngamba nti ye bwagula data amugula ku airtime nti agula airtime we n'amuteeka ku ssimu buli lwawulira nga ayagala data n'agenda ku kasimu ke n'atransferring okuva mu airtime n'amuconvertinga to data aga nti mbadde mmanyi nti gavumenti ya Uganda already esolooza omusolo ku airtime kakati bwe banga bansoloozezzaako dda ku airtime ate bwe naazikonvatinga mu data era nazo banaazisolooza nampa omulimu okubuuza omubaka ng'ali ku budget committee nga muyina wano kunzikale nja mubuuza but njagala impact omanyi finally bwe tugenda okukola nga tugenda okusonda tugamba nti twagala kuzimba kizimbe ekikola bwe kiti ebimu ku biremesa ab'oluzungu okukola batandika okubala n'akola feasibility n'agamba nti return on investment anti bwe naateekamu mu myaka 10 nja kuba nsoloozeza bwenti nja kuba nkoze bwenti okukakkana nga nti business tebeera viable n'omwana gwe wasinkanye mu kisenyi ye wanga kabalagala afuna ngaga yeye ekalayi egula mmeka nti bampe kalayi ne butto enkyo genda okumusanga ng'afulumya kabalagala omubuzi okola bukabalagala bumeka omwezi okola bukabalagala bumeka ewiiki aga nti anze nkola kabalagala nze nakoze obuwunga bwa muwogo n'engano bya sente bweziti nzija mu bweziti tayagala kumanya biri ne kati mwaba oluzungu bwe mugira nonjenga nti kakati ambiance packaging ani nti branding nti return on investment ne kalayi nozibala kati awo njagala kubala kalayi muwanga finance bwe yazze njagala mutubuulire nti twayongeddeko emisolo bwegiti jonga jjo tugi project nga gigenda tuwa bwe tuti impact eri bweti kana byatugambye eri bigenda kugira byanfuna kugina emitonotono egyapettinga abantu ddala Peter ombuuza ekibuuzo omanyi kati nawe baddenga omulala yenna emisolo tegiri mu budget committee emisolo gibeera mu finance committee ya parliament mbadde ngamba bw'abaleetera budget aba includinzeemu emisolo gy'agenda okusolooza baleeta budget budget committee aleeta revenue tinsuubira okufuna emisolo bwe giti gyebayita resource envelope atuleetera resource envelope tingenda kuyingiza ensente bwe ziti
ngenda kuzifulumya bwenti kati eno jingizaamu bibeera mu finance committee giwabeera emisolo wano tuconcentratinga revenue gyogenda zijja zolese nijogenda zikola ki okuzikuŋŋaanya fuko tutunala tumanya nti bali abali eri mu finance committee emisolo gino bagikiriyalinze okukiriyalinga kati ngenda kuddayo nkubuulire kyoyagalira ddala n'olwekyo siri soso very thorough mu musolo I must confess nga bwe ndi nnyo mu bino ebirala ebya figure bamuleka gaapu nti ebiseera naye era ndowooza olina omukisa ogulaba wali bagajja wano bitunuulira first of all abasajja abo bawulira ate tupita twabyogera wano era ndowooza tukoleka contribution entono engeri gye babudgetingamu tuba influencinga okusookera ddala mu misolo mulimu branding nti oba ogenda okuteekawo omusolo oguli punitive ogunakola ki ogunanyigiriza abantu gubapotizing a popular cause kati gwanavayo ganti lwaki mugutaddeyo ngaga goyagala abantu baleme butasoma oyinogeera ekimu ku OTT tax kyeyafuna kyotyogerako wano nanjogeko nene muganda awo otunda bubi lwaki tewaga nti gwa kansa kakati nga gwe bonaovaayo okwogera nti omusolo guno oyagala abantu bafe kansa ngaoli wa mutima mubi so gavumenti ezisinga beziba zigenda okuteekawo omusolo ogunanyigiriza omuntu gufuna koze ennungi because kati olwaleero sente zonna zigenda ku consolidated fund bezituuka wali tubaga nti zino zavudde tezirina langi nti zavudde mu musolo gwa OTT bezituuka wali tuzigabanya kiki kyenkanyi tituga nti kati za OTT ziri ring fenced zigenda kubyaki zigenda eza internet ziri ring fenced zezijja okugenda mu byenjigiriza ekyo tekiriyo ne wano mu kutunda kyemwayisiza ani gamba wano mu kutunda nti olina kitunda abantu olina kibrandinga kubanga ensibambi ejibya mutere kakati baba balina kifunirayo koze ekirizika kati gwe baganti bagana no kibazo yandi kyogeredde obubi baganti naye kati ye kibazo agala abantu butasoma n'okujjanjabibwa gwe agala abantu bafe covid bebanadde we butamala jawe balemesezza omusolo gwe twali kwenda okuteeka Gombe hospital yanibadde etemagana naye abo bagugaana so it is a smarter way okuteekawo tax ntunda so kyantunda kitunule nti kyantunda buki butunzi but I mean what option do you have never ensi endala ezitatunda nnyo bwe bityo eziri above nti ba citizens baabo bali so empowered tezibikola bwe zityo zivayo ne zibulira bannansi amazima tituli mu mbeera y'ebyonfuna mbi twetaaga omusolo mungi Peter kigambo kye bayita revenue ya Uganda tuli bubi nnyo atakimanyi kubanga twetadde ku bizibu tugenda collectinga trillion nga tucollectinga 100%. Okay, kati omwaka guno twalemedde collectinga 2.4 trillion nituzeewola ku billion 21 gitwa trillion 21 kati twagala tugenda collectinga 2 mwezi mubiri naye 22 budget ya 22 sector 2 zitwalako 15 ku milioni 22 nga tezo zisooka sector 2 zitwalako 15 nga tonagenda kubirala je bayise governance and security ziri 7.9 trillion. Okay, eyokubiri bagita interest and amortization sente ze tusasula ku misolo zigenda kubeera 6.9 bogate bili ofuna 10 nezo kati kwa bili mwebili ezo zoto teri muzungu alizikuwola teri oyina zijja ku musolo ogwo teri agenda kuwa sente zigenda kugula mundu zo teri agenda kuwa sente zisasula magoba ku mabanja ate amagoba ku mabanja go mabi gana agaffe gati nti ziri wali ku gundi ku chuma
tinani negotiable ziteekwa okubaawo sente za kibazo wazagalira olunaku eminiti eyo alina okukwata ku Bank of Uganda pa nga ku collection account okuteesaganya teziriko kuteesa twagala okugenda okufukamira twegayirira ekibazo ogira olindamu kyosobola okugamba kibazo okukulindamu kuzimu ewolako mulundi mupya n'omwongera amagoba so eza kibazo kati olina trillioni 7.8 zigenda kuba 8 zotasobola kusasula ogenda zisasulira amagoba n'olwekyo twagenza okubala nga ku budget ya Uganda yonna eno gyolaba tulinako sente za development trillioni 6 zokka kwana tulinako trillioni 6 kwana mu 5 endala zonna tugenda kulya ndye eza development kiki kati ezigenda okugenda ku kuzimba enguudo kuzimba amasanyalaze kuzimba amalwaliro zemutagenda mu kutwala mu kye bayita recurrent expenditure zemutagenda okugulawo amalwaliro zetagenda kuwa misaala mafuta okuddukanya amakago kati ewake uwo olina recurrent expenditure osasula amasanyalaze osasula amazzi ogulira abaana emmere eyo eza expenditure eyo Uganda ku budget ya feno je tugenda okukola kibazo bwapisaawo nazimbako omuzigo eyebera development kati recurrent zino zoyina okubaawo amafuta gonya emotoka gitekako emipiira biki mu mwaka ezo tekedo Uganda egenda kusansa yetaga trillion 28 okweddukanya kwangu okubaawo ate ekizibu nti mugenda kukuŋŋaanya mmeka 22 kati muziwezeza kati from the word go mmwe temusobola kubeerawo okujjako nga mwina abawoze okubaawo kati ezenkulaakulana dalukyeri tutwaleeyo bya bulijjo gambe twagenza okusanga Peter bino biruma nga gavumenti ya Uganda epangisa Ministry of Finance epangisa Rwenzori one ne Prestige Towers wanokulirana CPS yes CPS emyalire emeka 2 esasula billion 3 ne milioni 5 kantwairemu ne parliament egenda kupangisa ekizimbe kya Sudiru kiri Kingdom mwandi bayise ne bapangisa Kingdom ukyaba kiri kyebazimba wali Shimon okulinana egenda kukipangisa billion 13 batwala ofisi z'ababaka zebatwala amakulu ago gobatwala ofisi yaka tubabuuza nti ba boss ate okuzimba ofisi ndazo zitwala meka because obera ne billion 13 nogamba Sudiru tugenda kuwa kugarantinga nti tujja kuwa billion 13 oluvannyuma lwami ajja kikuguza chembuza bapangisa ku market rate oba ebyo bya gavumenti twagenza okuzula alabika saije twagenza okumuzula nga balina sente ze badibuda minister wa ethics and integrity mu budget ayagala kugula motoka wa ethics and integrity rokodo father ya milioni 7 wanji motoka ya rokodo jagenda okuvuga mu budget ya milioni 7 wala makubo simaru ya milioni 7 bulletproof si bulletproof by the way zigula empya zino zimpenko nizo abavuga zola bavuga ezo zona kati boze ekoledde vuge motoka yo boze ekoledde no subula vuge motoka yo ne ogenda kukibalanga eyo baji bala milioni 7 tulunana bogenda kuyende yaba kati wendo gamba amakaga president gokka okuva ku mwana omutabani omuzukulu nalabye buli omu avuga mpenko Ministry of Finance nga nayo mwagiteredde mu billion meka za kusimba miti yabadde ne billion 9 kusimba miti Matia yagambye addayo kutereza si kyekyokyo Ministry of Finance Ministry of Finance anonya budget item ku budget item kwabaddeko ekizibu kwabaddeko nti okuimplementinga government is program implementing kigenda costinga trillion 1.06
trillion namba tuganda okuteeka mu nkola ebya gavumenti Uganda musoke mutubulire mugenda muzi spendinga mutya twagenze okusanga nga mulimu okusimba emiti mulimu okola zebra crossing omushana adanjomesa wano kumaja report ya police egambe je yayocha waza nationalist na vile teranganya kubira mu intelligence aje waita sitrep situation report ngoli akwa situation is as yesterday ngoma obade tewali woshchuse atali traffic jam situation is as yesterday obana akuti situation is very normal kugamba yo bwebiti webiri yekasaija aja implementing Peter sagala kubera bibi mikwano janga bambuli abagamba bubi wano abasinga obugagga ngojeka abasubuzi ate n'abasubuzi bawano ino kubamanya kati balina emitekeji abasinga benyini nkwaza government because ojagamba omusajja gwe toina mutima nti go ogenda okusubuza government ya Uganda jo kujipangisa jo singa okuseera tojja munenya kuba gwe government osazewo okumukola olusi naye bamutuukirira ababiri abaddako okuba ne ssente wano bakozi ba government Peter je tushula eyo yonna abazimbayo sibasubuzi abazimbayo bakozi baki ba government twaga mikwano jaffe bajja kunyiga bajaga muwango yatuwalalize abazimba yezo abaina ze batita dead assets zosanga katikali nezo zona zoita muntindo omonogenda zati siza abantu baina ngatekola sente ngataina siza abantu baina maduka mu wino kwati babisobole bitajja kutekawo sente ze yo wakabalagala wano jalogayo yayagala kuongeramu kusika ebyo nawe na Peter joita yeyo na chovola wakati olwalero ewasinga okusula ba civil servant ewasinga traffic jam ku Sunday nebo tula kupechekeza ze bafuna kamukitunga atero ko twalo chero nti mulete tukebere ebintu mitwaro chenda no lwacho Peter simple kumusolo ntinga enseko labubi nnyo bweti nga byemwino okuspendinga temezi bina ko sente mugenda kuddayo twina wano betutakola buli omuntu kifuba njagala oddeyo ko katono nnyo ogaye nti parliament egenda kupangisa omwaka sente mmeka trillion 13 bilioni 13 nenge ine kizimbe kyegenda okujjawo so holistically betuba tugenda kati kutunda mu kigambo kye bayita rent and extravagance mu government tulina okuteeka buli omu ku sport manye ekyo kiyinza okukula extremely unpopular and very careless yes very careless onega wange babitayo nabyogera no at the end of the day betuba tugenda okupointing anti go finance odibuda sente zaki zegwanga nabantu tuteko obaga nti namwe muzidibuda na wane wafe muzidibuda so that is bosanga government ya wano nge ina sente nyingi babyenzibe zigende dawo gwe musolo abantu gwe basasula kati wanti bakola mu kubandumya nga bagubrandinga muto okuvaayo bagusiga akazigo panado akawa munsi wala kuliko ka sweetener mon kanabi ngokwata omuzindalo manyi muwanganzi jukiza British High Commission bwe yali esenguka ku kizimbe kwe yali epangisa munywanyi waayo CD2 umanyi CD1 ne CD2 bali babeera wamu British High Commission CD1 nga apangisako munywanyi we CD2 ne batuuka okusenguka kandi kino ekizimbe twandi kitunze kuba tukirabiridde bulungi kiri strategic ba approaching abantu ba mirundi ebiri omu yali parliament ya Uganda nibajiga nti ekizimbe kyaffe we kiri kina proximity ne parliament tubadde tulowooza mwandi kiguze nga tetunnakiranga kukitunda yali akulira emirimu omulundi ogwo mu Uganda ku British High Commission yali akulira emirimu yaga nti yatambulawo na butambuzi okubalaga nti wano teweetaaga si wa lugendo olwo parliament yali epangisa ku kazimbe bakayita Buman House simanyi oba bakyapangisaawo kati oli n'atambulawo okani
kalina nannyiniko oli n'atambula okuva wali ku British High Commission n'agenda ku Parliament n'atuuka mu office ya speaker n'abalala abakola emirimu n'abannyonnyola ko bali very good idea, we will consider. Abeeri home office ne bagamba mulinda ki okutunda ekizimbe ne bagamba nti twayogedde ne Parliament ya Uganda tujiweeyo bayingire bakole commitment. Emyezi 6 later tebakola commitment. Ne ba approaching a government now officially executive. Bagigamba nti tulina ekizimbe kino wekiri wali strategic. Simanyi kiri mu square ya government ekola emirimu n'ebirala. Ate Abangereza be baali ba plotting square ezo kati nga bazimanyi. Tubadde tulowooza government ekizimbe kino yandikiguze. Eyali prime minister omulundi ogwo bangambye akomawo mu government. Munywanyi wa Rwomushana. Nanyenya omutwe n'agamba yes. When the right time comes. Yes, this is a patriotic move. For us, we don't get stuck in the traffic jam. We'll go forward. N'abagamba, this is a commitment that the government shall do. N'abalaga office ye ku kizimbe kwe yali asula. Kati nkola Lugambo. Kubanga Lugambo eyalupa ekirungi taliiwo wano. Yaddayo Bungereza yali akulira emirimu. N'abalambuza office ku kiri ekizimbe ekikadde ekya Prime Minister's office edde yabange NRM secretariat. N'abalaga nga kiri yegeyege kyetaaga kuddaabiriza n'abagamba wali we tulaga. Government teya moving. Omwami ne bamubonereza oluvannyuma lw'omwaka eyali akulira emirimu. Government ye neemubonereza naye nti ofiiriza Bungereza sente za mwaka mulamba ng'oli awo oli mu folofoto komaweeka. Ne bamuweereza mu Island bagiyita St James Island. Akyaliyo mukwano gwange nga kibonerezo. Ekizimbe omusuubuzi agenda okupangisa Parliament n'akigula. Bwe yamala okigula n'akipangisa government ya Uganda. Police. N'akipangisa police. Police okumala emyaka 4 gye yapangisaawo yali esasudde emirundi 2 sente Abangereza ze baali baagala okutunda ekizimbe ekyo. Olulubadde Lugambo Aruna naye luyamba oluusi no ku saidi yongo ow'amawulire eyebeera munywanyi wange yampa Olugambo kati bamuwerekereza Muwanga abadde ayogera naawe ngugattako nenzijukira eggwanga lya Norway balina sente mpitirivu kuba balina amafuta ne resources ndowooza endala naye bakugaa nti sente ze bakuŋŋaanya olwaleero bategekera n'abo abanajja n'abalijja gwe si mulimu gwe olwaleero okwejalabyanga bw'oyagala olw'okubanga esente zikola ki kuba naffe twasanga bali abaaliwo baakola ne basobola okutukola ki okututegekera. Mwanga abadde atulaga rikaarenti n'atuwa ekifaananyi kyawaka naye ndowooza tuddeyo tutunuulire omukulu yabadde Kyankwanzi naye ekyanga nnyo n'agamba nti bano aba Parliament bakola ki bamulemesa. Naye bino executive bwesalirawo nega ntugende kakati mwe tujja bapangisiza wali negotiations which arm of the government is kola size executive ezo bamuwanga tebali involved wabula yebaja muga nti office empya yino wano kuki ku Kingdom House rent weri gwe tobuuza. Ekibuuzo kye tulina okwebuuza nti abantu bano bwe baba batwala okusalawo kuno mukulu kibazo n'abatuwuliriza basalirawo gwe nange omuwalimu ow'omukalabanda ali ekasubi oba omukatuli kyatudde eka Nabulemu oba beetunuulira bo bokka. Parliament bakitongole teriwo committing a government ya Uganda nga Attorney General through the Solicitor General nga takoze ki kakati naye katumuteekemu part of the executive
mwami byani bya Ruhanga nti otudde mukola endagaano oli munna Uganda ne property naawe omanyi bwe zikola ki naye noga nti bannansi mujja kusasulira ababaka bammwe okutuula we batuula ogambye biliyoni meka biliyoni 12 ye decision eri wise mu bwongo bwange gyenkoze eki naye sente ezo kibazo nange nani mwe mujja okuzisasula nga tuyita mu intaneti nga tuyita mu birala kasooli gwe munaatwala eweeru mutunde naye nja mukunyuulako omusolo ngukole ki nguzze mu kintu kino kati ekibuuzo kiri kimu mukulu kibazo obukulembeze bwe tulina bufaayo ku ggwe kuba kibanga omwami ali awaka naye ng'essente z'olina gwe bw'ozifuna decisions zo ziri waggulu nnyo okuva ku bantu bwe kye bakola ki kye beetaaga nga bw'otunulamu bw'oti nga lw'omusha naye bwe yakutte essente kyayagala okusookerako okuvuga mpenkoni oba abaana basomye oba abantu bambadde eyo si nsonga kakati challenge eddayo ku bana ababaka bafu abatukiikirira nti Muwanga Naisha naye wuunaze bwe mugenda mu parliament mutunuulira ebintu ebyo oli yeefudde chali naga nti mwe aba parliament neyekunkumula baba mama bamwe banyina mwe bali mu mukka bakola ki era bwe yayogedde nenzijukira senga wange ono Muwanga yamukiikirira ali Butambala mulonzi mulonzi wa Muwanga nnyo akyalonda muntu wa Muwanga nnyo era akeera n'agenda mu nnimiro ye n'atyaba enku n'akola ki kakati oli omwami gwayogerera naye decisions zizatwala mu budget eno gati yagaye nti amwogerera nti era Muwanga mubi nnyo naye decisions zatwala as executive kuba budget si ya parliament budget ya mukulu Museveni Kasayija amukiikirira bukiikirizi n'agireeta bano bagitunulemu naye nga expenditure we zigenze n'obusente temulina naye musazeewo nti bino bye tujja okukola ki okukola ne mutuleetera ebyobufuzi ne mutuga nti ne internet mukulu kibazo kakati nti tofaayo ebyo bya health ne education naye bwe tunaatuuka mu nkomerero bajja kuga nti bwe twakuŋŋaanya ne twesanga nga zino ezawano zaali tezizze zino ne tuzijjayo ne tuzikola ki nina wano Sharifa Mukasa ayagala munnyonnyola agamba nti decision yakolebwa ku bintu bibiri nti gavumenti tegenda kubeera na bizimbe egenda kupangisanga bupangisa naawe ennyinyonnyola n'agamba gavumenti gye zisalawo ekyo ziba zisazeewo deliberately to grow the private sector real estate nga zo zinaabanga zipangisa oba mu modo yaffe ey'Abangereza gavumenti zibeera ne government sections of real estate nga ministry gye zibeera gye zikolera emirimu era abalala ne bakulira okwetooloola Sharifa message eri mu Luzungu ngisoma mu Luganda okwetooloola we bali nanga nti gavumenti ya Uganda ayina gwagamba mukwano gwa Romshana nti ejjawo etya kooti ezaali ekkooti negenda epangisa mu bizimbe by'abantu ebitafaanana kooti ffe ne tukkiriza emyaka n'emyaka nti n'ebyo kati Muwanga byannyonnyodde bikuza kiri n'amaliriza why doesn't government decide once that it is out of owning office space sell it out and let government rent or government owns its space government still has fairly an amount of space in Entebbe and in the central business district they should move to their own buildings it is a scandal for a poor government to be renting from its rich owners anti Sharifa tayawukana na bannayuganda balala confusion gye tulimu